Tunaliye yongede, ngabakiriza mu Kristu, basuze bulindala okwetaba mu kusaba n'okujaguza amazaalibwa g'omulokozi Yesu Kristu. Mu kiseera kino, abakristu abatali bamu bali mu kusaba okwebaza Katonda olw'ebyo byonna byabayisizaamu omwaka guno. Bwabadde yeetabye mu kusaba okutegekeddwa mu maka ga musajja wa Kabaka Edward Kiyenje e Nakasero wano mu Kampala, Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga akalatidde bannaddiini bulijjo okwesigamya ebigambo bya Katonda ku mbeera z'abantu mwe bawangaalira mu bulamu obwa bulijjo bwe baba bayigiriza abakkiriza. Njagala nnyo bannaddiini aboogera ebintu ebitukwatako nga babikwataganya n'ensi n'obulamu bwe tulimu. Buli kyayogerako asokera mu kyabulamu guno bwe tulimu. Katikkiro yennyamidde olw'obwava obusenkenyeza ennyo bannayuganda, bw'atyo nawo abantu ba Kabaka amagezi okwetooloola ensi yonna okukola okusalawo okw'amangu ku buli nsonga yonna ebakulaakulanya. Ekitulemesa okuwangula mu bulamu kulemwa kusalawo. Buli kintu kyonna kye twagala okukola tutya kye tutamanyi. Tebasobola kutunenya nti twagezezzaako. Batunenya lwa butagezaako. Oyinza okugezaako n'otayitamu byoyagala okukola. Tewali buzibu, ddamu ogezeeko. Abaganda bagamba ekigwa ekimu tekigaana mwana kuyimba. Okusaba kuno kukulembeddwamu omulabirizi w'obulabirizi bw'emityana Kitaffe mu Katonda Bishop Samuel Kazimba Mugalu, era bw'abadde ayigiriza asabye abantu okujjumbira okusinza Katonda akadde konna okufaananako n'engeri omubiri gye gwagalamu ebyokulya. Olina okulya ekigambo kya Katonda. Tozuka buzukusi otoka nga tosabye n'okwewaayo n'okunoonya Mukama, kubanga emyaka gino gyeyetaagira ddano n'omanya nti breakfast nagiridde bulungi. Simanyi bwe bannange mwe abali wano mwalidde breakfast y'ekigambo kya Katonda. Ate ne lunch awo wateekwa okubaawo byolya. Wale okubaawo nawo saa kumi kigambo kikyolya eky'omwoyo. Okusaba kuno kutegekeddwa musajja wa Kabaka Edward Kiyenje nga yeebaza olw'ebirungi Katonda by'akoledde abantu b'omu maka ge omuli n'okuweza emyaka 7 egy'obukulu, era n'alinnya Sara Kagere asinzidde ku mukolo guno n'amwebaza olw'obwagazi n'obuwagizi bw'alina eri emirimu egikolebwa Obwakabaka. Bw'atyo ne Edward Kiyenje naye nayongera okwera nga bw'agenda okwongera okusigala nga muwulize erinna mulondo. Kwegamba ye muntu gw'otayinza kutya kusemberera. Kuba abamu ngeri gye tulina obuzibuzibu okuddukanya Obwakabaka, eri obawulira nti oba anaakoowa, naye Kiyenje sitali mu kategori eyo nti anaakoowa. Ya mwami Kiyenje tukwebaza nnyo. Obuganda bwanyingira mu musaayi, era nja kuba muwulize, nja kuwuliranga Obuganda n'okubwagala. Abantu mu biti eby'enjawulo beetabye mu kusaba kuno okubadde omubaka wa gavumenti ya Japan mu Uganda, ssaabawolereza wa gavumenti ya Buganda Oweekitiibwa David Mpanga, meeya wa Lubaga Oweekitiibwa Joyce Nabosa Ssebuggwawo, ssentebe wa Buganda Twezimbe Omukungu John Fred Kimba Freeman, ssaako n'abakukunavu abalala bangi. Aniwal Katamba, BBS Telefaina, Agesigika.